Kaoya, anjaga loku kuyoza yoza, oba okukwebaza. Olaba ndowooza amaanyi go gwateekamu mu lulimi. Kati otandise okuja ku bibala by'entuuyozo zebatuya n'olulimi. Ezikira nakugambanga nti tewebaka. N'osula ng'otunula mu Luganda tukiyita okusula empwali. Era wasulanga tewebise kye tuyita okusula obugulebe. Kye tuyita okukola ki? Okusula obugulebe. Wasulanga obugulebe. Olwaleero Sheikh yakuwadde eggaali eno. Sheikh Uzaifa. Yes. Aha. Twagala okwebaza Sheikh Uzaifa olw'okuba nti wasinzidde gy'oli ate nga bulijjo onoonya omwana ono. Eno yendukusa yange bade seyanjudde kusoka nze musisibo sa Geoffrey Munnabusiro nkonge ya muvule nantagwira kye yakimu kiwoowo olumunyogwavu atalina mazitali andisava dala kuba ndi mwana owabambejja sengule 12/2022 nendukusa yange eno Kaoya Kelvin mumulaba endukusa empanguzi ey'omwaka 2022 kale no Sheikh Uzaifa nziramu okukwebaza olw'okuba nti weekereza munnange okuddiza guba mwoyo omukazi omunafu asala ku nnimiro ye n'addiza ensiko ate okuddiza guba mwoyo kubanga emigga giddiza ennyanja otegedde tweyanze ge toddiza kanene mmale kubanga ono mwana muto naye kyewakoze tetulema kwebaza olw'amaanyi ago abantu bonna abaganda mwenna bannayuganda mwenna tuyige okusiimangako n'okuzzaamu abaana bano amaanyi omwana ono yakola ekyafaayo erugugu bwe yatta ebibuuzo by'olulimi oluganda byonna n'abimalayo kubanga kitwala mwoyo omuntu okubanga yeerekereza bannange webale nnyo ow'enkajja ow'ennakatu ow'entamu enjaliire ababyokulya abalungi emirimu bakajjita bakakasirye tuli kubira kakajebira tuli kumwa okulya netukulyowa omwoyo munnange tuli kubira entunga etiri bogo olwaleero tuli wano gwa kwebaza n'okusiima ate olw'okuba nti niwawadde omwana ono ekirabo eky'eggaali eno kati entambula niwaba agenda kusomera emwanguyira bannange Kaoya kino kyo kinsanyusiza nnyo taata yampadde amawulire ng'eggaali eno etuuse naye nabadde ndikola naye kyadde kinkakatako okujja okwebaza Sheikh Uzaifa olw'okuba nti nno yeerekereza katusabire eggaali eno mu bimpimpi kajingo sewanna ku ddundo omulalamirwa owa buli kitonde ekiyiwa ensanke ku ddimwa sebo gwe eyatonda buli kitonde n'oddira kwegamba n'oyawulamu emiteeko mu bitonde ebyatondebwa n'osalawo ekikajjo n'okyawula ku mpuuwa ate empuuwa n'ozaawula ku mmuli naye nga byonna byonna mwana wattu bifaanagana kubanga birina ennyingo n'otonda enjovu nga nsolo ngulumivu nnene nnyo bweti naye nga munnange yo akakira keyina katono ne kamuji omutonda ennyo bwati n'omutonda ng'alina ekikuzi kiyeesingira n'otonda ensama nga mu bunene ngulumivu yenkana nti naye ng'esuula obukirinji okufaananako endyabuwule twagala okwebaza ddunda gwe omulalamirwa olw'okuba nti otubedde otuwadde otutusizza ku bintu nga bino ensi byerabako n'egamba ddala wamma olulimi kintu kya makulu nnyo abaana bonna bonna bayigire ku Kaoya Kelvin katonda sebo nyini nsi gwe watonda ensi eno n'otonda eggulu naye n'olimma empomeko kyokka ne libeerera mu buwangiro bwalyo webale nnyo webalidde atukwebaza tukugulumiza ddunda omulalamirwa gwe yatonda ettaka ne libeera nga lirimwako ebikajjo nga biwoomerera naye ate nga bukamula libubaalaala ate ku ttaka lyerimu gwe gwe tuwanjagira ate mu ngeri endala nga tukwebaza twongere n'ebirala n'ebirala tutuuse ku bingi eby'ettendo ssebo gwe watonda enkuuwe naye ziyita mu ddungu ne zirema okugwa mu nkalazi ate era n'obutanyigibwa nkumbaalingaffe abantu twebaza nnyo sewannakugwa papa zennyonyi mu bbanga naye ne zikeera okukungula bye zitaasiga ne zeyagalira mu nsi eno kwebaliza ddala olw'ebyettendo bye wakoledde omwana ono Kaoya Kelvin nino tubisaba nga tusaba kajingo sewannaku nsaba kugambe nti nno amiina wakati bw'olina eri bato banno kusinziira ku kino obaka gwe nnina mbakubiriza bongere okusoma olulimi oluganda kubanga era olulimi olwo lukyali lugagganyo kubanga kuba nawangula engule ya radio simu era olijja biyika ggaali kati bijja biyika nga mazi Sheikh Uzaifa abantu essanyu nina lingi essanyu lingi era nange ndabye ng'ebigambo enziruse mugiraba yiino era olwalonze teyeesizemu nakwesikamu n'engamba yasente nika Ngamba sasa ngaya kwata mundianga. Nakwata musawo najibula. Ngakwata mukawaligo. Yes. Banangi kama katunda mtu ere ebisa amugonomere ko nyonyonyonyonyo. Egali eno okusinga dala kiki kye wasoso kugirowoza ko kyegenda okugondeza amu okonga. Entambula. Entambula. Kubanga ngo genda kusomera ko genda wagwo yanguyirwa.
Doli nganze ondese kubigere. Kawo ye dala lirinye. Semo gwe ondese kubigere. Na ye tweyanzanya banange tweyanzege.